kano nakakoze oluvannyuma okubeera nti bannaye bayimbi badde batuyisaamu nnyo amaaso. Sina bayimbi bokka, naddala ffe abayaaye okugezaako ebintu by'obufumbo nga munaye mukyala waakugamba kakatulaba baddokita balina keya era baddokita era nze mbadde ntya mukazi wange oluwangamba mbu agenze mbaddokita mbu agenze mu ddwaliro nga ngamba maama nfudde nze. Omusajja yafunye omukyala imba nange uwa chali wake gwe yafunye omukyala matamukisa enikezo yafunye minista okuva ba dokita lwe batusalako ekitiibwa ky'abayaye eby'obufumbo bazze bakijulunga nga batukuma batutuma n'amanya lavu ne gasendi ekozo nga batufulunga batuuka n'okuleeta obuliri ku siti ife nga toli ku copyright togisaba siti iya kyali wange gwe yafunye omufuma omai omama enikezo yafunye omukyala ekitiibwa tinkiraba musajja wanje mpaka sikuwulira nange nsuubira minisita ayika ina byayogera kambi mugamba obukulu abitegeere erupapula ngonda tonjuza bajula tamwejja kukuma kyampasi neulo kumita mupima kansa zikubuza tepeni gyoluma zijukiza mwakaza nyokali kumisinga kulambuza sauti zijukiza mwakaza nyokali kanyogajulu mukituli ebizamuubanda enolagu yakibanda ntabuseenetwala nekaganga kati fuulayo ekizamu jakala zijukemeri mulamu fuulayo ekizamu jusa bulungi tokuutiza bato fuulayo ekizamu jakala zijusemu ebibulamu fuulayo ekizamu jusa bulungi tokuutiza bato sabu nange minisita yatumidde sawa yamukwa nekintu kikwate zinamasini lubimu zibuke obukalo bwa david lutalopika bona sefu katunoonya omukyala yama thank you so much akakayimba nga nze personally nakayimba mpa wano wa Eddy Kenzo naye nakayimbisa love nakwagaliza na ssanyu kyali wange gyakola ki lyaba atuuseeko kati full president ngalina ne first ki kalifa tumukubira obugalo obw'amaanyi tunula wano tunula eno tunula eno mpa wano amataala njagala ndaba oba mumanyi musobola okubza ebibuuzo tunula wano ono ye pulezidenti waffe omulaba oyaani ate ono wangi neba maneja mubba ebibuuzo kano nakakoze olw'oluvannyuma okubeera nti bannaye bayimbi badde batuyisaamu nnyo amaaso sina bayimbi bokka, naddala ffe abayaaye okugezaako ebintu by'obufumbo nga munaye mukyala waakugamba kakatulaba baddokita balina keya era baddokita era nze mbadde ntya mukazi wange oluwangamba mbu agenze mbaddokita mbu agenze mu ddwaliro nga ngamba maama nfudde nze leero nensanga ngaekisawo kisajja nfudde nze yewangambira mbu semanyi agenda mu bino semanyi agayinaku nfuddenze kale kwegamba ekitiibwa ky'omuyimbi kibadde kiweddewo ate Eddy Kenzo nze kyali wange tutobye kuva
eri muzisista biki okitegeera so kati olumba lunalukoze okumusanyukirako olicho kyeyatuuseeko kubanga n'omukyala tafunika abakazi bangi naye gwe bayita omukyala kizibu era naawe oyinza omukoni oli mubakazi oli mukyala kale gwe gamba abakazi bo bangi era abawala bangi n'oyo gwe bayita omukyala aba muzibu wakufuna so muno waba amufunye ngate abadde amaze ebbanga ngaaliro nuli tuwulira bantu bayomba simanyi balidde ejazimini simanyi abaani badede bakaru nantongo na buli omu yeeputiwo buli omu yeeputiwo kumbe nga sige mazima amazima gamaze ne gavaayo era akayimba kano nkaweereza Eddie Kenzo n'omukyala minisita Nyamutoro yavudde nagamba muno oyo gwagenda okuwasa wangi yavudde nakugamba oyo gwagenda okuwasa ye mukyala era nga kye kituufu ate nga ge mazima kubanga fe abarasita fe abayaye tulimba wetukugamba nti ye era nga wenja obugerera wano eno emikolo gituuba era bwe buyimba obwo so bannayuganda bannange tusanyukire kuwa mu Kenzo waffe tukkirize bamutumye nnyo Kenzo abadde mu relationship fe abasajja abayimbi tuba bakozi tetuli ba boda boda ntitugenda kubeerawo buli lunaku kirereyo omukazi gwemampasiza okutegeera omulimu okutegeera kyenu n'okutegeera ki so si yekosa advantage nti olwokuba siriiwo kakukute ne badokita siriiwo kakukute n'abacapati olwokuba siriiwo kubanga siri wa boda boda singa Kenzo aba abeera ewaka yandireseze gulami gulami ziri wano mu Uganda tiyandifuse international so kiri eri oyo omukazi gw'aba afunye okuba omugumiikiriza n'okutegeera nti bba wange gwe nafuna si muvuzi wa boda boda niwe mba njagala abasajja bakoma ku 12 awo inofuna aba boda boda batemi banyama abo we bati abakoma wa amangu uwe yagadde superstar obo ino okukkiriza everything has a price buli kimu kiina price bwoba ofunye munnongo oyo naye mubeererewo era nga bwe yagambye tagala mukazi nnyo nti nno wakuvimba oba ali selfish twagala omukazi ali patient akula naffe atukula akulanya nga bwatugayidinga ebigambo nga bingi ebitambula bagamba omukazi tamusaana tekiwoomera matama abiri kyotalya okiwakirya kati bo balaba tamusaata basaanira bo bafuna abasaanira kasita bo bafuna abakola ki ye oyo atumala ye kati maama gwoba otayagala minisita onoogenda kuki okitegeera kubanga abakazi bano balaba balinga simu ewatuula layini okitegeera wali watuula layini wewamu oba iPhone oba ki oba ki naye engeri gye yeeyisaamu ye mufuula enjawulo kubanga bonna akatiba ke kaki keekamu so fe omukyala gwe twafunye si wa bulijjo si be bana abakyalakyala era bana abakyalakyala mu abatutwalako ne tukkiriza ne tugamba katugumiikirize era katulina minisita ate eri atayagala ssente atayagala ssente mulalu era atayagala ssente ajje muwa akakadde ngoli yetu yagala sente jangu wakakadde goleke minister oyagala omutu my friend bulijjo kalifa kikuluma ikinuma musayi batuchunyiza nnyo nebetia nebetia bulikeke ebifananyi simanya kusite notuka noleta obuliri kusiteji kati obuliri bw'omukazi bwakulumiraki ngufachi ngufachi uzikuyimbira abantu biri byamwe byamukisenge ulira kisenge uleso busegu umusajja nomuleta na imira oku stage abantu bunane bamulabanga dokite chintu chereze so bubaka chiwo wale mu ndo agume agume nakujja ita munji ulira njimanyi kalabika nakatete kachanoga ade yasome ayongerezeeko kubisha kale kyenyizo gamba Rema Rema tweddira gumuno sister wange kyovala namuyimbira na kakayimba before you go eyo sister oyigo yeba kuwata omusajja kubanga era butaibu bakuwata musajja ne oyo ojja kuendera ojja kukola ki dokita jabba agenzo kukola ki okujjanjaba abalala asikali atajje ugamenta re dokita tabaawo kalika ebyo nga tubitadde ku bbali tuwira studio gye wali okola erimbu yagwawo yagwa atenga faba ina studio n'enyimba zonezo zikolebwa mu bad character studio Jamrock Studios tuli tusangibwa na tete
just to watch you sa location netuve rubaga mbagaga netudda enatete mu ghetto tukulakula nye bitone bya ghetto tukwatideko bachali baffe kubanga bali already bagaga studio yangi yali kumpi ne nonani Elias Lukwago nete yetu supportinga kunti baba bavubuka wetu kunganyiza nganti nga ye mayor obanga agamenta bavubuka bando baina walika studio kamba kwatideko Nitugamba neka tuluwa chitu vila kuwa na batatu wagala. Katugende mugeto studio nenji jeo nenji zena tete. Tusangibwa wali kupaka, yena kauka. Ilabu utuka uuze chifachiba ita jam rock. Studio ya fawo hili mama. Hili nyimba zinozo nazo uli ila munange nazo jizikolewa. Ila nganzenzi kuba. Kalifa mbota ambula nyoto ya gala kusasula. Miezo luwe lesa tungu studio jija ungu. Watu wajitu jimajideka uwembe. Haka uwembe ate wali wange. Kawempe nalinji tute waka makaga angi. Wakata tene ngamba, ingiri ate waka angeno kukua, bidongo bimpo ganile, na tene wenzile wakera bimpo ganile. Kata ye waka nebanga ye waka home studio, then kata tene zino ziri, kata zino ziri kumasho. Ira angagwe, sobola kucha azate waka wangi, mkulete no mu studio, na hili ya waka wangi, makaga angi, kawempe niyawa. Mbambe kustedio alingo kakoni. I was able to get a lot of money. Ulomo ni mugu wako ze. Na imbambi, osanga te ya manya, mngiri bintu jebikolachi, jebitambula. President, inga President Museveni, wenzo bawa soma na ye. Ni uwe ya galafuka minister, wine mitendeda jokolachi, joitamu. Togenda kufuka ufusi minister, lako wa soma na Museveni, uba mbadeba chari. Kati President, visede visinga ba ceremony yo, ajia kumikolo kugulao, budgeti, simanya independence, chechimu neno. Edi Kenza jia kuhanjula, nukuteka keni kono. Na hii abatambuze mirimu, mwevali. Kati, for example, bubo ya gala uweko chofuna. Federation ina sako. Umuimba ya gala ufuna uyo uyambi. Kumanga wa imbi, butuge na mbanka tezitu wola kumanya gafu. Kupate zimanyi mfuna ya fe na nyingiza ya fe. Chizibeli la chizibu nyoku tuwola. Kati ubango ze ku federation ne bakugamba gundi ya bikola ko byoyagala okujja kongo yagala Edikenzo ye ngo omuntu munyumyemu uwo mugamba Edikenzo mpa yo kuzizo nebwe kitu kanga oyagala ku bya federation obo inogoberera process nange kalifa nagoberera ki process nange mukisoka nalinge kintu ekyo nchi doubtinga na nange mpulira bagamba federation ate bagenda kutuwa sente ate tugenda kwewula ate bangamansa sule ate Nange mukusoka nenchi dauti ngandaba ngambira bangu bangamba baba batepo baba tukunganyamu ne munange mala nenchi tegeena nti ne mu banka usasulewo mutwalo ogusoko okukola account kati eno sako ogulawo ne bakugulirawo account account eno ebeera na kusimu yonge nga account ze simu eza banka endala we otekayo osobola okusavingirako osobola okugula shares so ezo sente Bazitema atema nti mitwale tano jachino, ebiri jachino, ebiri jachino. Kati then nobe obo fuse membo mchi, omujuvu. Ata haba mwaba hindi, mbele inzo kunyigiriza ngotio kugera nti mbana isirina. Mitwale jokume no musambu sijirina. Bera bold uyugiru gamenti vana anga. Mazima sente sisi kola chi, sizirina. Bafune ngiri jiba inzo kukubu davu damu. Dani kupretendinga, nugano itamprosesi. Sento nizo bato zirina, utide kuzi wayo, uvolo za wagenda kuba. Faa yo nyo ige, mtu ngeri jivikolachi, jivitambula. Kubanga, eno si bibirie bibine biyabuli jio mbade nga mula ba umavi, choli natuwa raba hapo kama ingi. Katinga bide beba kuata, neba kuata mu COVID-19, neba kuata haba vubuka, neba bateka wali kusharing hole in Zambia, neba itavuli omumbu, vuli agala jetu mwe. Nibagabira buli omwe mitwalo 10 ababoda boda abamu nibagabira ba sister babwe baganda babwe yinsonga lwachi nti omwana bwe yakola federation akole bitufu bakole entondo nibadduka era na kati batya ninge kintu kyabwe kati basigazzando za byoya kati ninyo ku music oli music producer na yewe twogerera kadde kano industry elimu technology amanyikiddwa nga AI
nchogera kochi na ndala chigena kubachi bagatta kuchito banga chono na chita industry. AI tugattako in advantages zayo ne disadvantages zayo. Abayimbi oba ba producer oba content creators nina bagamba nti ekintu ekiba kize kiba kize. Zikalifa wano ku simu yange nizo kukulaga ndi mukusoma AI tools zisukka mu 15 okuyiga AI ekoleetya because gubakirizo bagana babala bajja gikozesa ekitegeere. So AI nebirungi byayo tujinonyeke ebirungi byayo ebibi tubireke. AI egenda yamba abayimbi wano wammanga simanyi kuyimba sikuba notes sizitusa sigendera ku beat sima ochitegeere bibyo na dynamics ezo AI esobola okutereza nsobola cloning edoboozi lyo natomanyi kuyimba ne cloning edoboozi lyo AI nemanya characters z'edoboozi lyo writer nakuwandikira oluyimba na luyimba bulungi nnyo nendu ku engoma nengitereza ne cloning amaloboozi go nengatekamu maloboozi ga writer business netambula. Do you think mulimu abayimbi kalifanyizo zibo omumwa nasiya sobola yimba AI iba ya cloning edoboozi lyange na nsobola okubeerawo ne mfulumya music omupya. So bingi nyo AI production mastering mixing bingi nyo mwaba videos okwata videos zezo oyagala zitematema oyagala coloring ali perfect tuina sente zigenda kusasula muntu akola ki buiga AI tools zezo zikolera ebintu ebyo gabiri perfect ushitegira ne kutematemera ne karalinga ne kolabuli kimu soka tchiri eri kuyiga kubanga ne debut mabino biraba ne zero jikizino kutubale tukolerange nyimba nazo zi AI artificial intelligence because ende nyimba za kadongo kamu bar recording anga kuva ku ntandiko paka jerugwa chovola umuimbi we yayimbanga kakati munnange kakati munnange na chidamu kakati munnange nali okagena muchi ne wano tu stopinga ne tukaddamu soka ti technology wabaze tulino mu embrace nga tulino muyiga era mu namba bulira mbabidde ko bubizi AI egenda bajja ke emirimu we mutajige mutandiko kubanga musobolo jifuga. Disadvantages is AI bantu banji bagenda ku losing emirimu ngabwe gambi nti kati omuyimbi asobola obutakosa producer kukuba ngoma ekitegeera omuyimbi asobola obutakozesa direct okufuna script oba okukola video ne nkwata ekifaananyi kyange AI nekikuloninga nentandika nenjiwandikiramu script njagala scene esooka ebeeremu nga ndi ku luzi n'akakazi nga kazina scene eyokubiri njagala ebeere nga ndi mu mansion scene eyokusatu njagala ebeere byonna nembiwandiika nenjibiteeramu nentekamu n'ebifaananyi byange yo n'ebikole scene ezo zonna neezimpa kati Sasha Vibes abatakyalina ki mulimu. So AI bintu bingi nnyo. For example, we bimbi yagenda okuwonona egenda kutta abayimbi. For example, limba lwazawu. Swangize elimu kulwana nnyo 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 kakasa abantu. Tulimba lwazawu. Elimu kakasa nnyo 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 abantu edoboozi lya zawu okunyumira abantu. Kubanga buli muntu gw'osanga ku luyimba olwo musanga ng'alina edoboozi lya radio. Kitegeeza abantu tebaagala azawu. Muluyimbo olwo bagala radio karakita za radio ziri zabakoledde okitegeere kati kitegeeza ki azawe awabaza amanyige tuba tugasse tugenda muwa credit era oluyimbo olwo si kuwa credit nti azawe yalukoze radio kubanga singa si radio sutirwa nditunze anti chovola batuli mu bisomo kubanga AI ina ne AI detectors nti osobola okutegeera nti kino ki cloning kino ki neto genda bitegeera nga tobisomenga tobitegeera.